muyasiimye tubeere wano ate nga omulamwa guno gw'obumu gwetambula nagwo mu bwakabaka bwa Buganda okusobola okunyweza Namulondo. Katonda yeebazibwe nnyo akuumye Ssaabasajja Kabaka emyaka 31 si kitono, kinene nnyo nnyo, era twebaza Katonda. Tuzze kwebaza Katonda kubanga Katonda yayinza byonna era yaganya byonna okubeera nga bigenda mu maaso. Ssaabasajja tumwebaza, era njagala ffenna abooluganda twongere okuyiga ensonga eyo. Tuteekeddwa okwebaza Katonda mu ngeri zonna zonna. Ssaabasajja atuyigiriza era ayongera okutuyigiriza ekigambo kino eky'okwebaza Katonda olw'ebikulu by'agenze ng'akola mu bulamu bwe. Era Ssaabasajja twebaza kubanga akoze ebintu bingi nnyo mu kiseera kino. Muwulidde ng'ebimu abaana baffe babadde bagenda babimenyaamenya okuva mu luzira SS, era tubeebaza emirimu emirungi egy'amaanyi egy'omuwendo Ssaabasajja Kabaka gy'akoze era gy'akyakola ne mu myaka emirala mingi egijja. Naye mu myaka 31 tulabye nga Katonda amukozesezza bulungi. N'olwekyo ekigambo bumu kya nsonga era tukakasa nga kijja kunyweza Namulondo. twebaza Ssaabasajja Kabaka okukumaakuma obulungi Obuganda, okubeera awamu nga tukola ebintu ebitali bimu omuli bino Ssaabasajja Kabaka wa Buganda byawomyemu omutwe obulungi singa ekigambo eky'ebyobulamu. Era ekigambo ky'ebyobulamu kikulu nnyo, mulabye bwalwanyisizza endwadde ezitali zimu omuli mukenenya na lubiri fistula, era nga atuteekeddeteekedde Kabaka's birthday run. Ssebo Katikkiro, twagala nnyo okukwebaza olw'okukunganga Obuganda. Ensonga eno Ssaabasajja gy'akukwasa n'asobola okutuukirira obulungi bwetyo, era ebibala bivudde mu kino bibadde bingi nnyo. Twagala nnyo okwebaza n'okusiima engeri eno okukumaakuma obumu bwaffe ne tujjumbira emirimu gyonna egituweebwa Namulondo nefuna amaanyi. Twagala nnyo okwebaza. Bwe tubeera abalamu amaanyi gaffe galabisibwa, era amaanyi ga Buganda galabisibwa mu bantu abalamu abatambulira awamu era abatambula nga bassa ekitiibwa mu Namulondo. Ensonga eno ey'obulamu nkulu nnyo, era ne Yesu yennyini bwe yali ajja yagamba, nze najja zibe n'obulamu ate obulamu obwo mu bulambalamba nga bujjuvu, Yokaana 10 olunyiriri olw'ekkumi bw'atyo bw'atutegeeza. N'olwekyo ekigambo kino bwe kyayolesebbwa nakitutte nga nsonga nkulu nnyo okubeera obumu, kubanga n'omulabe Sitaani ayagala abantu abatakuwatagana. Yajja okubba, okutta n'okuzikiriza, era kasa aweebwa ebbanga ne tutandika okutyoyoola ekigambo kino eky'obumu. Sitaani tuba tumuwadde akatebe n'atuula, naye nsaba era negeera Katonda atunyweze tubeere b'amaanyi mu bumu bwaffe, Obuganda bweyongere ate okugenda mu maaso. N'olwekyo Ssaabasajja Kabaka ensonga eno ey'obulamu bwagisoosowaza bw'atyo, twongera okwebaza Katonda, naffe tuteekeddwa okumubeera tunyweze obumu amaanyi ga Namulondo ya bajjajja ba Ssaabasajja Kabaka gasobole okweyoleka mu bintu byonna bye tukola mu bulamu bwaffe. Omulamwa guno eteweesa oluusi obulungi
ekitiibwa kya Buganda. Twebaza nnyo bonna abasobodde okusabira Ssaabasajja Kabaka. Era twagala nnyo okwebaza enteekateeka yatukolerwa. Ne tusaba ku Lwokutaano, yani tusaba ku Lwomukaaga ne ku Ssande. N'olwaleero y'entikko ey'okusaba. Naye era tujja kweyongera okwongera okusabira Ssaabasajja Kabaka. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abasobodde okusaba, era nsaba tusabire ensonga ey'obumu, tusabire ensonga ey'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Twebaza kubanga Ssaabasajja ayagala abantu be abakola, tayagala bannamugayaavu, tayagala bugayaavu. N'olwekyo ng'Obuganda twagala okwegayirira Katonda atunywereze mu kukola nga Ssaabasajja Kabaka bw'atulambise ebbanga eriise awamu ne Katikkiro wa Buganda, n'atuukiriza ensonga eno gye tuli okulaba nga egenda mu maaso. Twebaza Ssaabasajja Kabaka kubanga atukubiriza okwenyigira mu by'obulimi. Muwulidde abaana babiyimbi, abaana bano bategeera ensonga eno nkulu nnyo, n'okulima ate era n'atakoma kukubiriza bukubiriza, naye ate n'ateekawo n'ebikolwa byennyini kubanga asobodde okutuwa emmwanyi n'okuwa z'emmwanyi, era ne tusobola okubeera nga tuzisimba mu nteekateeka eyo eya mmwanyi terimba. Twebazizza nnyo olw'ensonga eno. Bino bye bisinga ate okunyweza n'ettaka lyaffe kubanga Omuganda ttaka. Awatali ttaka Obuganda tuba tetulina. N'olwekyo twebaza Katonda okulaba nga waliwo ebikolebwa ku ttaka. Era ssebo wenjagalira okwongera okutegeeza nti mu kkowe lino ne ssaabalabirizi waffe Damozi Reverend Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu naye bwe yatukubiriza ffe nga bannaddiini naddala mu kukkiriza kuno okw'ekikulisitaayo okubeera nga tujjumbira ensonga ey'okusimba emiti, okusimba emmwanyi. Era twagala nnyo okukwebaza Ssaabalabirizi kubanga yategeeza nti bwe tutaakole bwe tuti waliwo engeri y'eddungu erabika nga eyinza okutulumba. Yatukubiriza nti buli lwe tubanga tussaako emikono abo bagenda okusibwako emikono, buli mwana ateekeddwa okusimba omuti oba gwa mmaanyi oba omuti gwange nti oba gw'ebibala, buli mwana yenna ateekeddwa okusimba omuti. Olumu tuteekako abaana basukka 25 oba 9. Kaakati olunaku olumbe musimba emiti egyo tumanya tujja kunyweza enteekateeka eno Ssaabasajja gy'atukubiriza. Era na buli mugole agattibwa ateekeddwa okuba n'omuti gw'asimba. Ekyo nakyo Ssaabalabirizi yakinyweza. Ate era na buli yenna mu maka nga Katonda alese ekirabo eky'omwana mu bulamu, omwana oyo omusimbira omuti naawe n'ogusimba ne taata n'asimba, egyo gibeesa ki? Bwe babeera abalongo oba basukka ku abo emiti giba mingi. Kaakati ensonga eyo tugenda kulaba nga tugiteekesa mu nkola, embeera ey'okulaba nga tufuna eddungu ate era n'amataba oluusi agalumba mu bitundu ebimu, n'okulaba nga entobazi oluusi zimaliddwawo, ensonga eyo ejja kuba ewaanyisibwa. Twebaza nnyo nnyo Katonda nti Ssaabasajja atuwadde omukisa okukola. Ettaka lyaffe tulikozese bulungi nnyo okulaba nga lisobola okunyweza enteekateeka eziri mu Bwakabaka wa Buganda. Ate era Ssaabasajja Kabaka atukubiriza nnyo okusimba n'okukuuma, okusimba emiti n'okukuuma obutonde mu ngeri eziwerako. Ne tusobola okugoba n'obwavu. Mulidde abaana nga bagamba ensimbi eziri mu mwanyi nga mpitirivu. Era mukugeddwa ekyo kaakati bagagga, era obugagga bujja kweyongera nnyo
mu Buganda ate n'obutamalira nnyo biseera mu bintu ebitaliimu ng'okukuba zaala kubanga ebyo tebirina gye bitutwala. Nja kulegeeza nti okuva edda n'edda bajajjaffe baali bakozi era nga waliwo n'omusiri gwe bayitanga omusiri gwa Kabaka oba gwa muwogo oba gwa lumonde oba olusuku lwa Kabaka oba enkola eno eyatuyambanga n'esobola okututaasanga enjala mu Buganda. Mu Buganda tetwandibadde abantu abasajja awo n'abakazi abakaaba enjala nga tulina ettaka nga tulina ebyo byonna byonna bye tuyinza okutera ku ttaka okwo. Kale nno engeri eyo yalina nkulu nnyo wano mu Buganda ate era yayolekanga obulu ne tuba ng'Obuganda bw'amaanyi nnyo. Kale neegayira Katonda ayongere ensonga eno mu bulamu bwaffe era nga tukozesa bulungi bitekedde okukozesa okukuuma ettaka. Ebyobuyiiya mu bintu ebitali bimu tekinologiya tumanyi tulina nekola ku nsonga eno. Ebyenjigiriza mu kuzimba amasomero omuli ne yunivasity nga Buganda Royal University ekyo nakyo kikulu nnyo okulaba nga abantu abantu ba Ssaabasajja Kabaka babeera bayivu emikisa giteereddwawo basale zigabiddwa. Twagala nnyo okwebaza oyo atwagala kugenda mu maaso yayinza omwolyawo obutakozesa emikisa giteereddwawo gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ebyenjigiriziganya omuli rediyo ne ya CBS era ne BBS Terefayina abasobodde buli kiseera okutukubiriza enteekateeka zonna eza Ssaabasajja Kabaka era n'okusobola okulaba ng'Obuganda bugenda mu maaso. Ekyo nakyo tukyebaza. Twagala okwebaza Katonda mu myaka gino asatu mu ogumu okuwa Katonda Katonda waffe ekifo ekisooka nga y'ensonga lwaki era tusobodde okujja wano Ssaabasajja n'ayolesebwa. Tugende mu yeekaalu tuwe Katonda ekifo ekisooka nga tuwebaza nga tumwebaza kubanga bw'oteebaza ate oyinza okubanga olina by'otoyinza kufuna naye bwe twebaza Katonda naye awulira. Olw'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka tuzze okumwebaza era ne byonna byagenze ng'ayitamu mu bbanga lino ery'emyaka asatu mu ogumu ng'alamula Obuganda. Obuganda kye twetaaga kwe kubeera obumu tusobole okugenda mu maaso ne Nnamulondo enywezebwe nga twenyigira mu byonna ebikolebwa n'enteekateeka zonna Ssaabasajja Kabaka zatuteekereteekedde era ezimu ku ezo zemmaze okubategeeza. Ekifuula Obuganda abooluganda muganda Oluganda muganda omuganda kitegeeza ki? Bumu. Tuteekeddwa okubeera obumu kitegeeza obumu obwo okuva edda n'edda nga Abaganda nga babeera bumu ffe tulina okulabirira n'okutonera omutanda amakula ate era n'okwongera okumutwaliranga byonna bye tuyinza okulaba nga Katonda atadde emikono gyaffe era kaakati bw'oba tokola ate onoggyawa by'onooteeka mu maaso g'abeenu. Bw'onooba tokola Abaganda bakozi era baakolanga era nga Kabaka atonerwa ebifaana bwe bityo. Era ssebo ow'ekitiibwa Katikkiro tuteesebwese n'olunaku luno olwaleero amakula kubanga abasajja abasajja n'abakazi mu bwakabaka bwa Buganda bakozi tulina amakula ge tujja okutonera Ssaabasajja Kabaka ng'obulabirizi bwe na mirembe era ng'amasomero gaffe twagakubiriza gawomwe omutwe mu nsonga eno. Era ekiseera bwe kinaaba nga kituuse tujja kwanjula amakula ge tetuteese. Tewayinzanga nga kugenda mu mbuga ya Ssaabasajja Kabaka ngalonsa ennono eno egenze eserengerera nnyo ebiro bino era oluusi weesanga abantu obukadde n'obukadde nga batunuulira Ssaabasajja Kabaka mbw'ate y'aba abawa
ekyo kinafuya namulondo era mbasaba Katonda atubeere tuddeko tusinze ettaka lyaffe kutuyinza okufunira ebyo ebiyinza okuzimba obwakabaka buno obwa Buganda tulenge okwetundako ettaka lyaffe nga tukaaba obwavu ettaka lyaffe ne tulisaanyaawo so nga bwe tuba n'ettaka kwe tulimira era ne tukola ebintu eby'enjawulo ng'Obuganda tuba n'amaanyi mangi nnyo edda ng'omwavu wabanga omwavu nga olabira ddala omuntu oyo okumuyita ng'omwavu nga tayagala kigambo ekyo kuwulira kuwulikika mu matu nti gundi mwavu nga lwaki obeera omwavu nga waliwo Katonda by'atadde mu mukono gwo era bw'oba osomye okuva essuula nnyo ey'okubiri Musa Katonda ng'amubuuza ni kiki ekiri mu mukono gwo kyokka kati twafuuka oba twafuuka bagayaavu mu bintu ebimu era obwavu ne bufuuka luyimba ate twajjirwa ate olumbe lw'emitimbagano social media bannaffe abavunaanyizibwa emikutu gino gikozeseddwa bubi nnyo era kino kityobodde nnyo n'okumalamu namulondo amaanyi abaganda olwomanabo oba nabo bonna abagenze nga batyoboola ekitiibwa eky'empologoma ya Buganda Ssaabasajja mpologoma ya Buganda naye okutyoboola ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka ekigambo ekyo kigambo kibi nnyo kibi nnyo okutyoboola empologoma ya Buganda bannanga abakoze bwe batyo mutukoze bubi nnyo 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 era musaana kwenenya lwaki mugende nga musamwasamwa n'ebigambo bye mutategeera era ne mutalinaako mutwe na magulu mbasaba mufubenga nnyo okufuga omumwa omumwa bw'oba ogufuga ne gukutolokako oyinza okugwa mu nsobi n'okola ebitakusuubirwamu nsaba tufube okukozesa obulungi olulimi Oluganda obuwangwa n'ennono kubanga bino bikuuma olulimi anti bibeeramu ebisoko ate n'ebigambo ebimu nga bw'obyogera oteekeddwa okubyogera ng'obisabise bulungi tomanya gameggula bigambo ng'oluzi bye tuwulira bw'osoma mu ngero essuula 16 olunyiriri olw'ekkumi n'essatu waliwo ebigambo bino bye njagala tubiwulirize kubanga tugenze nga tuva ku mulamwa abantu ne boogera ebisasamaza bye batamanyi era ssebo Katikkiro tukusaasira kubanga ebigambo ebifaana bwe bityo bimalamu oluusi amaanyi ate tebikomyawo kubanga tugenze tubiwulira oluusi ne mu masinzizo ng'era abantu bagenda boogera bye bamanyi ne batamanyi ekyo nno kyetaaga Katonda atubeere abantu ne boogera bannaabwe ebigambo ebitaliimu era ebizitowa Omuganda teyakolanga bw'atyo Katonda atubeere bw'olaba mu ngero essuula 16 olunyiriri olw'ekkumi n'essatu ebigambo bino bigamba bwe biti nti emimwa emituukirivu bakabaka gye basanyukira emimwa egyo gye basanyukira bakabaka emimwa emituukirivu najyogera bya butuukirivu era baagala oyo ayogera ebyamazima kabaka bw'asunguwala mulize kino ti kabaka bw'asunguwala ayinza okutta mbategeezezza nti kabaka mpologoma empologoma ng'esunguwadde anaayinza okyeyambika mu maaso ensonga eyo nkulu abooluganda twewale bwe tuwulira nti kabaka asunguwadde twewale okusunguwaza kabaka agambye nti kabaka bw'asunguwala ayinza okutta n'agamba naye omuntu ow'amagezi amuwooyawooya mangu
kakati waga uo evi jambi vande tukenda nga tukenda togera nga tusamwa samwa na vyo katonda tuwele okuwele nya okukakana.